Ogambo tya mukwano gwange omulungi akkiriza okuba nti otambula n'olutimbe olwa KSO akawungeza ak'obudde buno munnange weebala okukikola tugenze mu nsonga ennene okutunuulira amawulire bwe gatyo nno mukwano gwange agavaako oba oli mu bitundu eby'enjawulo njagala nkutwaleko munda mu ggwanga erya Ukraine tulabe abasajja bakoze olukwe nga n'Omungereza mwali bano abasajja bakulu bagamba tayimu etuuse naffe tukakasa abasajja ab'eggwanga Russia abonga we bakikoze nga bagamba nti bagenda kutuswaza batuuko kubanga bakwata ebyokulwanyisa ebyava mu mawanga gaffe mbu babiteeke ku mwoliso naffe tugenda kukwata ebyomusajja ow'eggwanga lya Russia atubiteeke ku mwoliso tutya abasajja ab'eggwanga erya Bungereza bano bagamba waliwo tanka ezaawambibwa munda mu ggwanga lya Ukraine nga za Russia kati ne Bungereza egamba egenda kukwata tanka ezo eberenge ezitwala e London ggwanga lya Bungereza baziteke ku mwoleso kati nkole ya 3430 awe tuli abasajja nkugambye nti bagenze mu 3430 ekyenkola bannange ya desagala bakinkole naye naffe omusajja omurasha tugenda kubanga tumulaga omutima awo nno bwe tutuuse mukwano gwange olunaku olwaleero nga galaga okusinzira ku akumusajja mukuru wa ministry ya defense yegwanga eria Bungereza wamu nomudumizo majage gwanga eria Bungereza abasajja bakuru bagamba the hardware is being studied with the goal of defeating it in potential future conflicts nti katugeze ko nafo ku studying ekyo kulwanyisa kino ekyo musajja omurasha ekya wambiddwa mu Ukraine tulabe ngabo tuli batutuse ko mu rutabaluru na abasajja abegwanga lya Russia atubirenga tusobola kubanga tuchiwangula mu bufunze bagadde nabo okulaga omurasha nti gwe nga bo planning okubanga oyisa ebyokulwanyisa byaffe ebimotu ko kubanga bwotyo bibba mu technology ya wabyo naffe kye tugenda okubanga tukola bino ebibyo oye Mungereza bwatu bwatubulidde Ukraine is handing over some captured and destroyed tanks to the UK nti tutansa okukwata emu ku biteretebwa bye twawamba ku Russia n'ebyo bye twakubo kubituweyo eri ggwanga eri Bungereza where the armored vehicles are being meticulously studied by experts nga babedde bayita abakugu mu nsi ya Bungereza batandise dde okubanga basoma ebyokulwanyisa bino omu military commando wa majaga Bungereza abwatu bwakakasiza chief of the British defense staff ye admiral Satone Radakini onagambye we have the scientists that unpick the detail that another nation might have to a real forensic level tulina abakugu ababede bazito nnyo abalina obusobozi obw'okutaganjula ne beetegereza ebiterete bwe bifanana ko ngamba ngebyo ebya Russia the study of Russian tanks conducted at the defense science and technology laboratory elimu kitundu bakita Porton Down laboratory elimu Porton Down abangereza jibalina ababede bano jibali mu kutandika kati okutakula takulanga bataganjula tanka y'omusajja mu Russia eranga batugamba betaga to answer a variety of questions such as barwe buzi bagala okwanukula How does their equipment work? How can we defeat it? How can we have even better armor? How can we disrupt their communications? How can we ensure that we can penetrate their defenses? Ebi mu kubibuzo musajja omungereza byagamba byayina okubanga bifunira ansa wakati mu kubanga bataganjula tanka y'omusajja ono omurasha nti tanka eno tumaze okugifuna fine na ye kuletia abasajja abarasha baji kubaji zimba ngeina kubanga ekuletia emirimu bwamala okutegeera bwekola bategere bayinza okugiyingirira bo okugiteteganya ekyokubiri abagamba nti baina okubanga bategeera nnyo amungeri yemu nti how can we defeat it tujiwangula tutya tukuba wa awajinoza how can we even have even better armor tuba tutya ne tanka fe eina omubiri omugumu okusinga eno tuyinza tyo kutabula communication yayo mu mpuliziganya yayo how can we ensure that we can penetrate their defenses tuyinza tyo kubanga tujiyingire kale byemu ku bibuzo omusajja omungereza byagamba atandise kati ogeza kubanga bwacho abyanukula naye abyanukula atya nga sitadinga tanka y'abasajja abarasha Radakini omudumizo majiga Bungereza agamba London is willing to share its findings with
alayize tugenda kubanga byonna byetunaba tuzudde ku tanka y'omurasia nga tubigabanako ne bannaffe kubanga masiko might be a danger to us in the future ebbanga gye lijja maaso bano abasajja ab'eggwanga rasia tebagenda kuba balungi gye tuli kakati defense secretary w'eggwanga lya Bungereza bamuyita Ben Wallace naye awuliddwa Rwachiringa yogira nga gamba nti he was not going to reverse the trend which has seen the British military dwindle to unprecedented low personnel level recent years. Tagenda agezaako kubanga alemesa yadde okubanga agezaako olutambi okulukyusa ku ekyo Bungereza kyebadde etambuliramu. Walesinga agamba nti enteekateeka y'ogezaako okubanga twekebejja ekyokulwanyisa ky'omulabe kyonna kiba kifuniddwa netugamba katukistudinge enteekateeka ino kubanga ewe w'omwaganya etambule njagala nkujukize mukwano gwange gwa tugobirira bino bibogedde abangereza n'omurasha Putin byatugamba joli abalamu amalatu kakase nti abakugu beba experts batandise okustudinga captured western weapons n'agamba musajja mukuru nti kino kyetuyina okubanga tukola na yesofa ebyakazuulibwa ku bino ebiteretebwa y'abazungu gamba nga zitanka tukakasiza however that Russian our 90 men but tanker is the best in the world without an exaggeration watali kugamba kusavuwaza mu kintu kino naye T90 eri wala byabyogera Putin kugambi nga amazo kubanga studies nga amazo kubanga babede bamuliridde mu kutanka zineza basajja yomu Germany yomu sajja omungereza kati na tunulira ne zino zi Bradley za basajja abegwanga lya America Putin na gamba ante chamazima bino bino ipampagalu tukiriza anti tulina ebyuma ebisobola kubanga bitwalaganya abasajja bakulu bubinyo kale no gwe mulimu ogu n'abasajja abangereza ago bagambye nti bagenda tandika okuba nti bagukola gutya kubanga jukira waruo ebimoto kebiru wa minadala tanke za Russia nga mpitilivu bazi kubide munda mugwanga lya Ukraine kati ezimu oyinzo gamba nti bazi kubane beziteka mumbera nga tezicha asobola kudamu kora mirimu jona waruo endala ezigambi wanti mzika nikibwa nezidamu kubanga zikola kati ezabasajja abangereza baze taze nyo nebagamba nti aya bazi tugenda kora umurimu ezino tugenda kubanga na fetuzi studinga nga Putin bwagamba na yebu agendo kubanga studinga za fetulabe ani atusobola okubanga bwati akiza munne ensumika kale embeera bwetu mukwano gwange bweri era bwetu bwekyafaananya olunaku olwaliro okuva ku wali mu ddwaniro kaseera kimanye nti kakwetwala bwetu azikadde kakwetwala alese kindeeta kyekye kifaanana kityanze ekyange nkiteekamu nti ebirungo ebinzu okubanga bisinga obaolyawo ku ky'omulabe wange munnange webitondo bwekyatambudde eriggo wenna atambula n'olutimbe olwa KSO naye njagala kukujjukiza atanna subscribe nga kikakatako pulizo okukikola bw'omala okusubscribinga n'ogattako okushiyalinga ebyaddala mba nkyakubanja ki kale nno bwe tuyo olunaku olwaliro nkweyanziza nnyo weebala okutambula ne KSO we tujja okutandikira oluvannyuma mukama Katonda ow'ekisa agira akunkuumira.